Tuliwano kwa di Kampala kwa kiragiro kya Ssaabasajja Kabaka mu nkola abambowa n'ebibiina eby'enjawulo ate mwatu jeno yowe eritibwa Museveni yeyongedde okutabuka mu ggwanga erya Uganda tachakiriza muntu n'omu okusobola kubanga ate ayolesa obuyinza bw'abalina mu kifo ky'abalimu ate kyaddaaki bo abambowa ba Kabaka omukulu yawadde ekiragiro omukulu Kabaka wa Buganda okubaako bye bamukolera naye ate mwatu kukakana ngate bagudde mu manyo gatibwa bulwa okukakana ngate poliisi ebayodde yodde ngera bona ebadduseza wali ku Old Kampala. PROJOURN Media gwena jo sinzira okubanga ate kumukutu kuli nagamba osoka ngano likinga video ate mutu obomaze no subscribinga gwe omupya ate gwe abajulide obulungi no commentinga endowooza yo era nentumira kubana abali wano e Dubai abali e Qatar abali e Jordan ne yonna gye musinzira okubanga kumukutu kwe muli nembagamba nti kimukola kyamanyi nnyo era kyamanyi nnyo ddala mwatu mawulire nga bulijjo era nga omukulu tibwabulwa yeyongedde okwerisa enkuli mu ggwanga erya Uganda bwatandise ate mwatu okulagira nti bonna abambowa ba Kabaka be yabadde atumye okubaako bye bamukolera ate mwatu bakwatibwe era nga bano batwaliddwa ku Old Kampala Police Station. Bambowa bano badde banji nnyo era nga bazze bakwatiddwa ne baleetebwa ku poliisi nga bagezaako okunnyonnyola abapoliisi nga Kabaka bw'abadde abawadde ebiragiro okubaako bye bakola naye ate nga poliisi mwatu teyina gwewuliriza ekiragiro kyavudde ew'omukulu tibwabulwa ate mwatu essaawa zino mu ggwanga erya Uganda waba tasazeewo mwatu waliwo ebiyinza obutakolebwa olw'ensonga nti Katikkiro ate mwatu azze anafuya amaanyi ga Kabaka mu ggwanga lino erya Uganda. Naye nga embeera bwetyo bwekyali tukyalinze tulabe oba abambowa bano babawadde liwe okusobola okubanga ate mwatu bavaayo ate buli omu addeyo akole ejja mutumiddwa omutanda tujja kuba tukomawo tukuwe updates PROJOURN Media.